okutuusibwa ku kkooti ya Mwanga ttemengo. Abataano babadde mu kamotoka ka poliisi kano akaakazibwako erya buli wendi nkusiba nga bawerekerwako kabanga lya poliisi. Babaddeko obukuumi obutali bwa bulijjo nga bonna oluggiddwayo ne basimba lwa kasoto okwolekera ekisenge ekituula mu kkooti. Abakulembeddemu nga bw'atambula asojjolimba ye Nuwa Lujja abadde mu ddwaliro ekkulu e Mulago ku bujjanjabi oluvannyuma lw'abatuuze mu kitundu awaali ettemu okumukkakkanako ne bamukuba mizibu nga bamuteebereza nti y'omu ku baali ku pikipiki okwajjira abatemu. Wabaddewo abakulukusa amaziga. N'abamu ku b'enganda zaabwe balabiseeko ng'ebiyenge yenge bibabunye enkompe z'amaaso. Bano kubaddeko Milly Naluwenda, omuwandiisi wa kkooti ya Kisekwa, Nuwa Lujja, omutuuze w'e Kabanga mu mpigi era nga yagambibwa okusika emmanduso. Harriet Nakiguli nga mutuuze w'omu nkere Kawempe, Ezra Mayanja nga naye awangaalira Kawempe, gattako omusiizi wa langi Joseph Nakabaale nga ye weggala mu mpigi. Okusinziira ku ludda oluwaabi, abataano bano wamu n'abalala abakyagumazizza embiro bamanyi bulungi ku ttemu eryakolebwa ku mutaka w'ekika ky'endiga lw'omwa omugenzi Daniel Kakedo Bosa eryaliwo nga 25 ogw'okubiri 2024 ku kyalo Kikandwa Erungujja mu ggombolola y'e Rubaga. Bosa yakubibwa amasasi agaamujja mu budde ng'ali kinnya na mpindi n'amaka ge. Abaseddekeza olw'amalokola ettemu lino nabo baafubutulwa abantu abaatunda omwoyo ng'enkoko emira ensanafu okukkakkana nga babavumbagidde. Omu n'attibwa, ye Nuwa Lujja n'asimattuka n'ebisago. Omuyiggo gwatuuka ne ku bantu abalala omwali ne Lujja Bosa Tabula bwe baali bagugulanira entebe y'obwalu omwa n'omugenzi Kakedo. Omulamuzi Adams Byarugaba bana babuuzizza oba omusango bagukkiriza naye empaawa yanukudde kigambo kyonna mu lulimi lw'amateeka ekivuunulwa nti baba bagwegaanye. Obutabamalira budde naye akabateminga kkooti gy'alamuliramu bwetalina buyinza mu ssemateeka kuwuliriza ssango ddene ng'eri bavunaanibwa n'abategeeza nti balyewozaako nga batuuse mu kkooti enkulu. Omuwaabi wa gavumenti Caroline Pumwire abuulidde omulamuzi ng'okunoonyereza ku nsonga eno bwe kukyagenda mu maaso nga ne poliisi etukakasizza nti waliwo be bakyalinnya akagere. Kaweefube ow'okulondoola n'okunoonya n'okuwenja Lujja Bosa Tabula mu buli nsonda yonna gy'ayinza okuba nga yeekwese kukyagenda mu maaso era tweyongera okukubiriza bannayuganda nti akasiimo aka miliyoni 10 kakyaliwo akateekebwawo kw'oyo ayina amawulire agasobola okututuusa ku Lujja Bosa Tabula. Abataano basindikiddwa ku meere Luzira bagire nga bawummulirako eyo okutuusa nga 11 ogw'okuna mu ngeri ya mpaawo kitakussa olusanja lubabula olulagala.